Omuntu omulala atidwa batemwa bibijambi ya bitundu bya Masaka mu kire kikese zorwa lero. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja katuwa ebisingawo. Abatuuze ku kyalo ky'ekitenga mu kibuga Masaka baguddemu entiisa. Mutuuze munnaabwe ebyebijambiya abazze bajojobya ekitundu kino bwe bamusse n'oluvannyuma mulambo gwe ne bagwambulamu engoye n'asigala bute ne bagukulula ne bagusuula emmanju w'ennyumba ye mw'abadde asula. Omukadde ono atiddwa ye Nakato Maria ow'emyaka 8 egy'obukulu ng'ono mu nnyumba abadde asulamu ne muwala we, kyokka kitegeezeddwa nti ku luno omuwala yabadde tasuzeemu. Obutemu buno bubadde ku kyalo Kitenga okumpiddala n'amaka ga meeya wa Masaka City Florence na Mayanja era okusinziira ku mutabani w'omugenzi ate nga ye ssentebe w'ekyalo kino Kigwe Andrew ategeezezza nti abazigu abassennyina bazze ku ssaawa nga 8 ez'ekiro olwo ne basika ebinyolo ku nzigi ez'abaliraanwa ab'omukadde ono ne babasibira mu nda. Saawa zibadde 11 awo mwannyina azabeera mu nnyendo n'ankubira n'angamba bane babamama engulu eno bamukubidde bamugamba nti maama yabulidde bamutulugunya naye yamukayo olabe embeera eriyo wadde mwannyina ze ne tujja ffembi agenda otuka ku nnyumba wali ng'oledde baagisambye n'ayingiramu nakira nga maama taliimu nimbaga nti mugendayo mulinde poliisi ejje poliisi ereyo mu nnyendo basoseo babiri ne bajja n'ab'oku kittante oba abala bavudde Masaka bagidde ku mmotoka tubaddewo okuva ku ssaawa 12 nga weetuli naye kati zibadde ssaawa ng'emu embwa weetuukidde neegenza okutuuka nga ate tumaze okumulengera we baamusudde. Wana abatuuze batandikidde okutabukira poliisi nga bagamba nti gavumenti ejjewo kafyu abantu batandika okwekumira ebyalo byabwe nti kubaaba ebijambi abakola bino nga bamanyi tewali ajja bba kuba ku mukono. Kutukuma. Onatidwa awezezza omuwendo gw'abantu 23 abakatibwa e Masaka mu bbanga lya ssabbiiti 3 zokka nga babatisa ebijambiya. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Enjega egudde ku nsalo ya Uganda ne Tanzania abazigo batanategerekeka basomusubuzi sozi sekimpirwazi. Enjege ebaddewo ssaawa nga 3 ez'ekiro mu kire kikeesezza olwaleero abazigo batanakutegerekeka bwe basoberedde omusajja ategerekeseko erya Musiraamu ng'abadde akolera mu kolo zooni ku nsalo ya Uganda ne Tanzania emutukula ne bamusoberera nga addayo ewaka era nga Musiraamu ono abadde akola mu kuvungisa ensimbi awamu n'akaduuka akamanyiddwa nga kamubaro mane we bamufumitidde ky'ekitundu ekimanyiddwa nga Nomanziland. DPC Sande Mubaraka akakasizza bino era n'agamba nti Musiraamu abadde akola mu kitundu kya Uganda kyokka nga ate abadde asula Tanzania ng'era abazigu bamuvumbiikirizza ne bamutema omukono n'okumufumita ebiso mu kifuba ebyamutiddewo. Kula CBS FM nze Sose Kimpirwazi ekyotera. Ng'abantu mu bendo lye Buddu bakyali mu kutya olw'ettemu ery'ab'ebijambi erisitudde enkundi mu kitundu esemba buli maama akutte ekiso nakakana ku mutabani we n'amutematema. Jimmy Sekabito. Bino byonna bibadde ku kyalo Nsumba Kakiro mu ggombolola y'e Matete mu disitulikiti esemba buli maama namwandu wa Musoke Benado nga yetumwine Jennifer bw'abasa ejjambiya n'atematema mutabani we wa Nterojas ow'emyaka 35. Okusinziira ku mutuuze Alozia Sisali, maama ono Tumwine Jennifer abadde yafuna obutakkaanya ne mutabani we nga buva ku kukaayanira kibanja wabula olunaku lwa jjo akawungeezi omutabani wa Nterojas yaguze waragi wa siringisi 14 n'afuna banne babiri Bantraki Swaibu n'omulala ategerekiseeko erya Mbarage ne bamuwerekerako okwetondera nnyina era ensonga basobole okulaba nga bazimala.
Alozi ya asisari agami nti ensonga zabadde ziwedde wabula bwe banyweddemu nebe yongera n'omwenge omulala batamidde wante Rogers yasitudde olutalo bagenze okulaba nga atujja maama we engumi n'agwa wansi olwo yasituseo n'ayingira mu nyumba najje ejjambiya n'amutema okugulu emirundi esatu saako ne mugongo egumba nerifuruma wante n'agwa wansi ng'omusayi mungi ogumuvaamu n'atandika okuyiriitira. Abatuuze bayise mangu polisi eyekikoma nejja ne mutwala mu ddwaliro ewabbamu ematete ng'ali mu mbeera mbi ate ye maama namwandu Jennifer n'akwatibwa ne babadde nabo ne batwalibwa ku kitebe kya polisi ekikoma okulaba nga banoonyerezebwako. Nze Jimeseka Bito kula CBS wano Esembabule. Ebyonga bichali bityo abakwata mundu Abakalamoja bakambuwadde waliwo mukazi gwe basindiridde amasasi agamutiddewo nga bamulumiriza okusomolanga ebyama ebibakwatako ng'abantu n'abitwalira eggye lya UPDF. Omukyala Atidwa abadde amanyiddwa nga zamzamu amasasi bagamukubidde mu tawuni kanso ye Kabong nga bakwata mundu Abakalamoja bagamba nti omukyala oyo abadde nga akukutana abajasi ba UPDF ng'alonkoma abantu abakyakukulidde mundu. Abakulembeze mu kitundu bagamba nti omugenzi abadde gubasaza mu kabuna abajasi ba UPDF era emirundi mingi abajasi babadde tebava ku dduuka wakolera emirimu gye n'ekirowoozesa bangi nti alabika yabawa amawulire. Ono naye kaakano ye muntu owookutaano okuttibwa mu mbeera efaanana eti era omwogezi w'ekibinja ekyokusatu ekyeggye lya UPDF Adrian Mawanda agambye nti abakwata mundu bano beefudde ebbereegye batandise n'okwegeza mu bagiso ne bapiso. Kinajjukirwa nti ku ntandikwa y'omwezi guno waliwo abantu abalala babiri abattibwa nga baali batuula ku kakiiko ak'ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Kotido omulala omu ye Katonda yamubikako akasubi baamufukirira amasasi asatu muli mu kyokka n'asimattuka. Okumanya abajambula bano tebasaaga basooka kutta ssentebe w'akakiiko k'ebyokwerinda aka disitulikiti y'e Kotido. Embeera bw'etuuse wano abakadde abeebuuzibwako ensonga mu kitundu kino ne bammemba abalala ku kakiiko ak'ebyokwerinda balangiridde nti balekulidde ebifo byabwe si kulwa nga bagendera mu mazina g'enkima. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebangu. Buvunaanyizibwa bwa buli muntu okuyambako ab'ebyokwerinda okukwata ateeberezebwa okuzza omusango nga munnamateeka Dr. Kagezi Kasozi Nathan bw'annyonnyola. Kikakata ku buli muntu yenna okuyamba owa poliisi okumuyambako okulaba ng'omuntu oyo ateeberezebwa okuzza omusango tatoloka. Okukwatibwa tekitegeezebwa nti ogenda kusalirwa oba oteeberezebwa okuzza omusango. Kati bw'oba ng'omuntu adduka buli muntu yenna kimukakatako okuyamba wa poliisi okulaba ng'akwata omuntu ateeberezebwa okubaako emisango gy'azzizza n'okulaba ng'atwalibwa mu kkooti. Akakiiko akalwanyisa COVID-19 mu disitulikiti erya Ntonde katandise okunoonyereza ku basawo mu disitulikiti eyo abaagaanye okubagema. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti erya Ntonde Catherine Kamwine agambye nti basobeddwa olw'abasawo abakubye enkanda wansi ne bagaanira ddala okubagema ng'ate gavumenti yabassa mu ttuluba ery'abantu abasaana okusookerwako mu nteekateeka eyo olw'okubatangira olumbulege. Tugambye DHO ne ttiimu ye nti twagala kufuna ripooti ey'abasawo baffe abaagemeddwa n'abo abatanaba kwegemesa. Abatanaba kugemwa twagala tumanye ensonga kye yabagaanye kubanga bw'okuba kufuna ddagala be basooka okuliraba era n'omukisa ogwasooka twasooka guwa basawo n'abakozi ba gavumenti abalala nga poliisi naffe abalala. Kijja kuba kifaananyi kibi nti omuntu angamba nti okugema kulungi ate ye kululwe kubi tekiwa maanyi muntu okwegemesa ng'alaba olw'omusawo yasigaddeawo. Ssentebe wa disitulikiti erya Ntonde Fred Muhanji agambye nti bakwataganye ne poliisi n'ebitongole ebirala okuzuula ekirobedde abasawo bano okwegemesa. Neenyamidde nnyo okuwulira nti abasawo abatugema abamu baagaanye okugemesa. Gavumenti nga bw'ekitaddeko basomesa nti balina okugemebwa bonna. Bwe kiba nga kiri bwekiti abasawo abamu nti baagaanye okwegemesa, gavumenti naye kifuule kya tteeka buli musawo yeena okubeera mu ddwaliro abe nga alina satifikeeti eya okugemebwa. Bw'aba nga tagiyina tabeera mu ddwaliro lyaffe kubanga naye abeera ku bulabe kubanga naye asobola okujja obulwadde buno ku bantu abajja okujjanjabisa oba naye asobola okukola ki okusiiga obulwadde obwo ku bantu abo abazze mu ddwaliro okufuna obujjanjabi.
ya kulirebio bulamu mdistrukti ya Ntonde, Dr. Moses Nkanika agambye nti chave chevetaka kakano kwe kutula n'abasawo abokuba uliriza okumanya ensonga zaabwe n'okubanya nyonyo ekitufu. Kitufu inzo kusanga ngamu population oba mu bantu banji buli muntu yenna tasobola okugoberera amateeka. Naye ffe twagala kugenda wansi kumanya lwaki abasawo bamutebe ku byapiso ya COVID tutegeere kiki ekigenda mu maaso tubabuulire ekirungi kiva mu kwegemesa. Ntlainers lwakuba babeera ku maaso ky'okujanja babalwadde osanga bayinza okufuna obulabe nga ba mu bulwadde bubakutte. Nze mbakubiriza abasawo bannange abe nga mwekubya empiso ya COVID. Empiso terwaza bufuna mu symptoms bwinza okuba bu symptoms bwa bulijjo. Lyantonde yakazuulwa mu abalwadde ba COVID-19 452 ate nga ku bo kuliko abasawo 20. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Tiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes yakuyingira ekisaawe olw'eggulo lwaleero okuzannya ne Ethiopia mu mupiira ogw'omukwano ogw'okweteekerateekera empaka za World Cup Qualifiers. Omupiira guno gwakuzannyibwa mu kisaawe kya Bahel Dal International era Uganda Cranes emaze ennaku eziwerako nga eri mu nkambi mu Ethiopia n'abazannyi 25 wansi w'omutendesi Miltini Micho Sredojovic. Uganda mupaka za World Cup Qualifiers eri mu kibinja A ne Kenya, Mali ne Rwanda era yakugulawo ne Kenya nga 2 omwezi ogujja e Nairobi olwezeeko Mali wa ne Kampala nga 6 omwezi ogujja. Olwale olw'ennaku lw'eggulo Uganda Cranes era yazanyemu omupiira ogw'omukwano ne club ya Fasilu Chinema ey'omu kibinja eky'okuntiko mu Ethiopia n'egikuba goole emu ku bwereere eyateebeddwa omuzannyi Babosa Byaruhanga. Uganda Cranes bwemaliriza okuzannya ne Ethiopia olwaleero yakwolekera butereevu Kenya okuzannya mu mpaka za World Cup Qualifiers omupiira gwayo ogusooka. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ekiri mu ddwaniro mu Afghanistan kikuuno, Amerika eragudde nti buli omu agumye munne ng'enjogera bw'eri, bannalukalala ba ISIS olwaleero bagenda kutulisa ekibuga Kabul. Omukulembezi wa Amerika Joe Biden yabikudde ekyama kino oluvannyuma lw'okuwayamu n'abaduumira eggye lya Amerika. Amerika mu mbeera eno eragidde buli aliraanye ekisaawe ky'ennyonyi eky'e Kabul yeetegule nga bukyali alindirira ekinaabaawo. Mu lulumba olwakolebwa ku lwokuna oluyise, abantu 17 battibwa n'abalala 12 baabuuka n'ebisago era ku olwo Amerika, Bungereza na Australia be basooka okulabula. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omuntu omulala attiddwa abatemu ab'ebijambiya mu disitulikiti y'e Masaka mu kiro ekikeesezza olwaliro kumpi n'amaka ga mmeeya w'ekibuga ekyo eky'e Masaka, Florence Namayanja, n'aweza omugatte gw'abantu 23 abaakattibwa mu bbanga lya mwezi gumu. Enjege egudde ku kyalo Kunsalo ya Uganda ne Tanzania, abazzigwa batanategeerekeka bwe basse omusuubuzi mu kitundu. Ng'abantu mu bendo ly'ebuddu bakyali mu kutya olw'ettemu ery'ebijambi erisitudde enkundi esemba bule maama akutte ekiso n'akakana ku mutabani we n'amutematema. Ekiri mu ddwaniro mu Afghanistan kikuuno, Amerika eragudde buli omu agumye munne ng'enjogera bw'eri, bannalukalala ba ISIS olwaleero luno bagenda kuddamu okutulisa ekibuga Kabul. Bannaffe, ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja, nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.